tubaddewo amazi magali nti tubadde tupakinze wano nga tuyimiride twale tulina basaba tubadde tuyimirira nabo kati emmoloka neeva waggulu erifuso nga wano waliwo kajaamu kangi kakutte omanyi kujjamu gw'okumakya kati mukubanga kakutte emmoloka neegana okukola ki okusiba kati mukugaana okusiba nyini waayo n'alwana naye ogisiba bwati neegaana nejjanga ebba abantu okuba eri waggulu okutuuka eno wansi abantu abafudde bali babiri byendabyeko n'amaaso gange babadde babiri okujjako abaami omwami n'omukyala bakudde awo ne bakutuka emikono ne bakutuka n'ensikya tetuyote ne tutwala bali ku ddwaliro nze omunyango ono tekubadde abantu babiri tetubakwata ne tubadusa mu ddwaliro netukubira poliisi olodi kampala netukubira abeewandegeya nga tebakwata masimu metulwana netubayolayola abamu netutusiza amatwali okumafuta gaffe nga tetubamanyi mpaka wetukoze ekyo tokozeemu omulimu kubatubadde tukyali ne tulaba abasirikale nga batwejja naye tuyiseeko omuyisi netambula nekolaki neegenda sazirira kumotoka motoka zona ezirirawo zona zolabawo zona bazikomete natuuka eri n'alinya paka boda ate nga boda ezimu ziri wansi nga zeu kuba wakulu wali bamulaya bafuke wali eganye okusiba netugira nenzatandikiddeku nze n'abaana naye nozolaba bali kyabakozi sabala nemujja kubanga obatonaddoetatwenyeiba nga tosaamuneegeera abaddawo wakulu omulala gwebasudaana eno mwala bamute nga magulu gaminesene ngaakyalimakalamu owa wansi naye abadde akyalimakalamu nagaaaaaaaaa nabuulira kukubafonda iyisemu obugenza kati ababoodabooda babigere tebabalikirawo kuba tebabayinza kuyita wano oba wano ekyokubiri emmoboka ezo ennene nandibadde sira kini ziriko obudde bwazi buzirina okutambu gwenga ogenda kulitayalinga omusajja musajja adde akussa ogenda lwitayalinga badde muzaina kumeka olutayalinga emirimu ya poliisi so survivinze that way